Ensonga z'okukendeeza omuwendo gw'abaka ba Paalamenti zandiba nga zirinnye enkandago olw'ebigambo ebisusse mu bantu entakera okwemulugunya nti basusse obungi. Kino kyasitula n'abalina nno okuli Kamisona wa Paalamenti Oweekyomusajja Ssempogga Nsamba gye buvuddeko okuvaayo okwogera ku nsonga zino nga kyamuwaliza n'okwagala okukyusa ssemateeka wa Paalamenti. Gano bye bimu kubiruubirirwa we twogera nga waliwo n'ekisinde kye Harambee Initiative Uganda ekikulembera Hassan Kakumba kitandise kayofe w'okulonda okw'ekikungo eri bannayuganda ku nteekateeka era nga bo emikono gyabwe bagitadde kudda ku nkalala. Kakumba nga yakulembeddemu enteekateeka eno asoze ku ebyokulabirako eby'ensi zinnaggwa dda ssaako n'ezo ezituliraanye kyokka nga zirina abaka ba lubatu ate nga zitambuza emirimu gyazo bukwakku. Ekyokulabirako Tanzania wano ku muliraano Tanzania yetusinga obunene emirundi almost ena. Tanzania nene ku Uganda emirundi almost ena. Ne Tanzania yerina ababaka 393. Tanzania yerina abantu milioni nkaga mu mukaga. Tanzania erina GDP ya milioni 7.6. Ne yerina ababaka 393 kokka. Onagamba nti omuwendo gw'abaka ogusukkidde mu Paalamenti gufiiza shinenye ly'eggwanga nandiki oba olyawo nga ensonga lwaki ebintu ebyenkizo bikolebwako mu ggwanga okuli okuzimba enguudo kw'oteeka n'amalwaliro. Nga tukizudde nti okusevinga biliyoni 12 okusinziira ku bibalo bya yunula tubanga tusevinze kilomita 15 ez'oluguudo lwa tamaka. Omanyi embeera y'enguudo zaffe kati bw'erimu. Emotoka bavuga emotoka buli motoka kasere emotoka ziba zifa enguudo mbi nnyo kati omuntu bagamba nti londawo okuba n'ombaka ya Paalamenti oba oluguudo lwaffe olw'obukerere lukolwe oba olw'ekirudde. Bano bakutandika okuŋŋanya emikono ekitundu kimu ku buli 10 nga ye bantu 14 ku bungi bwa bannayuganda kyokka nga bano bwe bajjidde nga n'emikono 77 egy'okujja mu bakamisona obwesige gikyabuze. Okugiteekebwa ku petition eno emikono mingi okusinziira ku ssemateeka nga bwatulambika. Ssemateeka agamba tulina okufuna kimu kya 10 ekyaba abalonzi abali mu buli district. Ssemateeka bwatugamba nti tulina okufuna kimu kya 10 ekyaba abalonzi abali mu district. Ate nga tufuna district kimu kya 3 emikono tulina okuginoonya mu district kimu kya 3. So omulimu munene naye ng'omulimu ogwo gusobola okukolebwa nga nze naawe tuli wamu. Onakatiza nti enteekateeka eno bagikolera mu bbanga eri wakati w'ennaku 40 oluvannyuma emikono gyo gitwalibwe eri akakiiko k'ebyokulonda kakendeeze ku muwendo gw'ababaka. Ekiteeso kye baagala okuleeta kirungi naye ssemateeka agamba ki? Akugamba waliwo pasentaji y'emikono gy'olina okugyako bannayuganda. Kino kiryoke kiyita eky'okukendeezaako ababaka ba Paalamenti. Naye njagala kujjukiza munnayuganda yenna ali eyampuliriza. Olaba emikono 77. Ejababaka gye balina okusayiningibwa bakamishonazi kino ekiteeso ky'abakamishonazi okuleetebwa ku Paalamenti gikyagaanye ate ng'abaka bano betusuubira okubanga bategeera nnyo okutusinga kakati saasira z'omuntu wa wansi. Kalule Hassan nga munnamateeka w'ekisinde kino agumiza bannayuganda enteekateeka eno ekolebwa eri wansi w'amateeka era batubasaanidde kwetiririra. Akawaayiro 11 mwe tujja oba katugayidinga tutya bwe tuyinza okubeera nga tugenda mu ntegeka eno ne tutegeka akalulu kano ne tubeera nga tusalawo ffe nga bannayuganda nga tetuyitidde mu Paalamenti so nga ate yalibadde ekola kino tuyina.